experience is 5G. 5G, that's right. So that is how most of the world is moving right now, because the devices. Nze David Birungi ni mkwanaganya wa Airtel no muntu wa bulijjo. Olwaleero gweza omwezi lwe twalangirira mu ggwanga era ffe abaasooka mu katale k'ebyempuliziganya nti tuleese enkola ya 5G. Omwezi guweddeko nga bayinginiyazi bagezaako okulaba engeri gye tunatambuzamu emirimu gya 5G. Emirimu egitambulira ku 5G gy'emirimu egyetaaga speed ennyo ate nga n'ekifaananyi resolution nga nnungi. Emirimu egyo mulimu ng'okulongoosa abantu, mulimu ng'okulaba ennimiro z'abantu. Lwamu niyo olwaleero tuli wano ne bayinginiyazi bakafulu ababisoma aba kuwawe n'abaffe naffe aba Airtel staff tuyige engeri gye tugenda okukola ki okutambuzaamu omulimu guno, kubanga tekinologi yazze tekyasobola kuddayo. Tusobole okubeera ready okunyonyola eggwanga wawe osobola okukozesa ki 5G. Eyo yeggwanga eyo Uganda gye tugendamu, lyeggwanga lye tugendamu. Tufe nga Airtel tuli ready eggwanga bwe tubanga tufunye spectrum nga Nampala oba regulator gituwadde, tuli ready okutandika omulimu. No, I didn't say 5G is expensive. The home broadband solution of 5G, you need a equipment, what is called a CPE. Because the market is developing today, we expect the CPE cost to come down, and it will increase the affordability for customers to buy a CPE equipment.